Gyewaleka ssebo. Bitambula bitya? Tolina nnyo obuzibu, mpozzi mmwe eyo. Ekiro kyagenze kitya? Kiro kyabadde bwekityo bwekityo. Ndowooza ebintu bye byateredde. Ebintu byange oba bitya? Ono ani oba? Anti wankubiddeko n'oŋŋamba nti olina omwana omulwadde lwadde. Ono Ntambi oba Ssentamu? Nze Ntambi. Munnange byagenze bubi. N'omwana yafudde. Omwana yafudde? Ate kati obwedda bamwanja 50,000 egy'ekitanda, abamokyale baagala 10,000. Omwana yafudde kati alina mumokyale? Embeera si nnungi munnange. Bambi nga walabye. Embeera mbi nnyo taata, ne bw'onfunirayo 3. Yakuyiriza okwo. Munnange ng'olabye nga kitalo. Kitalo nnyo. Kitalo. Kitalo nnyo munnange, omwana wange yangenzeeko munnange. Nze ndabye. Ng'olabye. Ndabye munnange, ndabye. Yafudde ddi? Eggulo ekiro. Bannange. Naye eggulo ekiro zaabadde ziwerawo ssaawa nga 2. Munnange omwana wange n'ansooka munnange. Baaba ndabye nze n'omwana, ndabye omwoyo gw'omwana gunnuma. Ndabye nammanja ssente. Nalina waakuzijja. Bambi ng'olabye. Ndabye munnange, ndabye, ndabye. Kati kitaawe omwana aliwa? Simanyi gy'ali. Nakubye ku ssimu ye nga takwata. Nenkuba nenziramu nga era takwata. Olwo alina gye yamusanga eyo. Kati embeera gye ndimu munnange. Tokaaba, tokaaba, beeguma. Munnange toyinza butakaaba. Omwana we abadde atandika okuyita nti maama. Ndeka munnange. Ng'olabye kati oli ludda wa essaawa eno? Ndi mu ddwaliro. Ndi mu ddwaliro. Oli mu ddwaliro? Kati omwana ali mu mokyale? Muwala mulenzi? Mulenzi. Bannange, Mukama. Naye tokaaba, guma. Munnange ŋŋumire ki? Guma. Ŋŋumire kitaawo. Naye ssente nga nnyingi. Munnange nnyamba ompeeyo 30,000 waakiri nziriza okwo. Naye amazima go sikutegedde, ebisente ŋŋenda kuwa naye sikumanyi. Munnange oba onandaba ojja kuntegeera, omumanyi ennamba yo gwe wagimpa, ndi mukwano gwo. Kati nze ennamba yange nagikuweerawa? Twali tulina we tuli, ojja kunnyonnyola bw'onandaba omumanyi. Tokaaba, guma, guma. Naye nnyamba, nnyamba munnange, nnyamba munnange, owensinyabo. Kitalo, kitalo. Kitalo nnyo. Nnyamba munnange, owensinyabo. Kati olwo bwe siikuwa essente omulambo teguveeyo? Ate simanyi kyakukola, simanyi kyakukola. Guleke eyo otambule ogende. Ogwo guba gwa mwana wo ogulekayo. Anti tetulina ssente. Ogulaba ngezaako okukubira abayinza okunnyamba. 30,000 mingi. Nnamba ate nga nagwo tegamala kuba baagala 6. Nnyinza kufuna 10. Munnange tewali ssente ndala naye munnange kuwa 6 okufuna 10. Kati 10 ngireke. Munnange nnyamba nnyamba wannyambye nnyambira ddala. Anti 10 ndireke. Nnyamba munnange owensinyabo. Nze naye munnaye embeera gye ndimu ogimanyi. Kale 10 lyo lye ndikuweereza. Bwe naaba sisobodde n'etaano bwe gijja ndowooza nazo tewali buzibu. Ofuna Nga ndi mukwano gwo, lwaki tonnyamba ng'ate ssente ozirina? Gwe wammanyirewa nti ssente nzirina? Kubanga nkumanyi, ndi mukwano gwo. Nyabo, amannya go gwani? Nze Namuddo Sharifa. Nyabo. Wange. Ni mukazi gwe, mba oli mubbi nnyo, okimanyi? Oli mufere. Buli muntu yenna omukubira omubba. Oli mufere, olina omukunja wa BTFM mu ndebeso. Twafere wayirako tumbaavu. Twatandikidde ku ssente nnyingi. Waliwo atukidde nga takyabitegeera. Ng'alaba tojja 6.